club ya Arsenal ne club ya Galatasaray already batandise okudiscussinga ku potential move y'omuvubuka amanyiddwa nga Victor Osimhen naddala mu transfer. Gwena gwentambula nayo ku Firimbi Sports ogamba otya eyasubscribinga Blood wange nkwebaza ate naawe wampa endowooza yo ng'oyita wansi awo mu comment section onkola obulungi obutagambika. Essaawa eno club ya Arsenal ne club ya Galatasaray bali mu kugezaako okudiscussinga potential move ey'omuvubuka amanyiddwa nga Victor Osimhen okuva ku club ya Galatasaray okwegatta ku club emanyiddwa nga eya Arsenal. Essaawa eno club ya Arsenal bali mu kugezaako okunoonya omuteebi oyo ayinza okuyambako Victor Gyökeres naddala wali eri ku kyoto kw'oteeka n'omuzannyi amanyiddwa nga Kai Havertz. Season ewedde Victor Gyökeres ye yali top scorer ku club ya Arsenal, omugatte yakuba goals zaali 21, but bw'otunuulira Kai Havertz season ewedde omugatte yakubira club ya Arsenal goals 14. Kikulaga nti ba striker ababiri ku club ya Arsenal beetaaga omuteebi oyo asobola okubayambako oba asobola okugattako goals naddala wali eri ku kyoto kya club ya Arsenal. Mu katale emabega babadde badiscussinga ku muvubuka Julian Alvarez, but essaawa eno Victor Osimhen yasobodde okuba nga ayingira mu equation club ya Arsenal okuba nga bamukansa. But tusooke tutunuulire ku muvubuka Julian Alvarez. Amawulire agava mu club ya Atletico Madrid gavuddeyo ne gategeeza nti Julian Alvarez yadmitinze oba yakkiriza nti abadde yakola ensobi okuvaayo n'alaga nga bwe yandyetaaze okutambulamu okuva ku club ya Atletico Madrid. Amawulire ne reports ez'enjawulo ziraga nti Julian Alvarez yavuddeyo ne yeetondera bazannyi banne ku club ya Atletico Madrid era n'akkiriza ensobi gye yakola okuvaayo n'alaga nti club ya Atletico Madrid terina kigendererwa. Omutendesi Diego Simeone emabegawo yavaayo n'ategeeza nti omuzannyi yenna gw'agenda okukozesa season ejja yeetaaga omuzannyi ali committed 100% ku club ye eya Atletico Madrid. Kati wano Julian Alvarez yali alina okubeera ne meeting nga yakakomawo okuva mu World Cup ne board ya club ya Atletico Madrid kw'oteeka n'omutendesi Diego Simeone, but board n'omutendesi Diego Simeone baagaana okusinkana omuzannyi Julian Alvarez. Julian Alvarez club ya Atletico Madrid yamupushinze okutuuka ku kisenge okutuusa we yeetondedde bazannyi banne era ye n'abategeeza nti mwetegefu okukola oba okuzannya omupiira season ejja ng'ali fully committed 100%, era kino yakiraze nti dressing room ya Atletico Madrid nga ye omuzannyi ali committed okubakubira omupiira naddala season eyo egenda okutandika. Jjukira ono Guy ku ndagaano ye wali eri ku Atletico Madrid ebuzaako emyaka giri 5 miramba ng'akyali muzannyi wa club ya Atletico Madrid. Kitegeeza oluvannyuma lw'okuvaayo ne yeetondera abazannyi banne ne dressing room in general, kitegeeza nti Julian Alvarez akyaliwo ku club ya Atletico Madrid era rumors zonna ezibadde zimulinkinga okuva mu club ya Atletico Madrid kitegeeza nti ono Guy tagenda kubanga avaawo, akyasigaddewo ku club ya Madrid. Kati club ya Arsenal ne club ya Barcelona zirina okunoonya striker omulala atali Julian Alvarez. So ensonga za Julian Alvarez zamaze dda okuba nga ziggalibwawo, agenda kusigala ku club ya Atletico Madrid. Owa Arsenal kitegeeza nti jayo low eri omuvubuka ono amanyiddwa nga Julian Alvarez. Kati bw'otunuulira ba striker Arsenal bebadde etunuulidde, one of them Julian Alvarez, kitegeeza Julian Alvarez tagenda kwegatta ku club ya Arsenal. The only option eriwo essaawa eno ye ya Victor Osimhen. Lwaki transfer Victor Osimhen? Nsuubira nti eyongera ddala okumakinga sense eri club ya Arsenal. Essaawa eno club ya Galatasaray yeetaaga abazannyi babiri okuva mu club ya Arsenal, that is Gabriel Martinelli myaka 25 ne Ethan Nwaneri myaka 19. Bw'otunuulira abazannyi bano
club ya Galatasaray eyagala okubanga ebasayininga. Gabriel Martinelli already bataddeyo bid ya bukadde bwa Bulaaya 45. Kati omuvubuka Ethan Nwaneri bamwetaaga ku bwazike. Wabula club ya Al Ahly wali eri mu ggwanga lya Saudi Arabia already yataddeyo proposal yayo mu club ya Galatasaray ya bukadde bwa Bulaaya buli 130. Beetaaga okubanga basayininga omuzannyi amanyiddwa nga Victor Osimhen. But Victor Osimhen alabika nga atali mwetegefu kugenda wali eri mu ggwanga lya Saudi Arabia. Akyayagala okuzannya omupiira wali eri ku lukalu lwa Bulaaya. Jjukira nti Victor Osimhen bw'omutunuulira akyalina emyaka giri 27. Era bw'otunuulira omuzannyo no Victor Osimhen, transfer oba proposal ya club ya Arsenal I think eri much better ate making a sense. Nti club ya Arsenal essaawa eno banoonya proper number 9 asobola okubanga abateebera goal, because ebbanga ddene balimaze beetolera ku muvubuka Julian Alvarez. But bw'otunya Julian Alvarez essaawa eno tagenda kuva ku club ya Atletico Madrid. Kitegeeza nti club ya Arsenal obwanga bwonna erina okubuuza ku muvubuka amanyiddwa nga Victor Osimhen. Ate nga Victor Osimhen alaze nti is a proven goal scorer. Ono guy Victor Osimhen mulungi when it comes to physicality, mulungi when it comes to aggressiveness. Ate era omulaba nti muzannyi akyali ku prime ye, emyaka gikyali ku side ye nti is just 27. Bw'omutula ne Victor Gyökeres I think bali mu agement yemu, ne Victor Gyökeres ali mu myaka giri 27. Ate nga alaze nti is a proven goal scorer. So olabanga signing ye okwegatta club ya Arsenal egenda ku making a sense n'okusinga ekintu ekirala kyonna. Nti Galatasaray okuluzinga omuvubuka Victor Osimhen, proposal gye yatadde mu club ya Arsenal nsuubira nti esobola nabo ku side okubeera ng'ebakolera. Nga bw'olaba Victor Osimhen bw'ayinza okukolera club ya Arsenal n'abavubuka bano ababiri, that is Gabriel Martinelli n'omuvubuka Ethan Nwaneri, nabo basobola okukolera club ya Galatasaray. Nti Gabriel Martinelli right now is a Premier League champion. Ekirala, Gabriel Martinelli is a Champions League finalist. Bw'ojja n'otunya Gabriel Martinelli is just 25 years. Nti ono Gabriel Martinelli agenda mu club ya Galatasaray demands zaayo eziri wansi ko compared ku demands za club ya Arsenal. Kitegeeza nti explosive wide threat ye gy'abadde agezaako okuleeta bw'agitwala club ya Galatasaray ate asobola okubeera more productive than nga bw'abadde ku club ya Arsenal. So olaba nga Gabriel Martinelli nsuubira nti ajja kuyamba nnyo club ya Galatasaray singa aba abeegaseeko. Kati omuzannyi Ethan Nwaneri ono ekisooka akyali mwana muto, guy ali technical bulungi, ate bw'omulaba nti muzannyi ali promising. Nti abazannyi bano ababiri singa oba bagase ku ttiimu ya Galatasaray eba efunyeemu. Nti efunyeemu fresh energy okuva mu bazannyi bano, eyongedde nefunamu depth kwoteeka nti efunyeemu actually nyinza okukiyita future yaabwe ebigendererwa byabwe okubanga biwanvu, abavubuka bano okubeera nga babeegaseeko. So olaba nga okuvaawo kwa Victor Osimhen then ne basayininga abavubuka bano ababiri kyongera ddala okumakinga sense ate okusinga bwe bakwata ssente okuva ali eri mu ggwanga lya Saudi Arabia, nti bafunye abazannyi abayinza okugezaako okukavalinga ekyo Victor Osimhen kyasobodde okubeera nga aleka mu ttiimu yaabwe. So on my side ndowooza nti this would be a win-win situation. Nti club ya Arsenal okubanga efunye central forward gwebadde yeetaaga oba project yayo strike oyo gwebadde missinga asobola okubanga buli chance asobola okubanga agikozesa, that is Victor Osimhen. Then club ya Galatasaray nebanga efunye naddala replacement ya muvubuka amanyiddwa nga Victor Osimhen, abazannyi abo ababiri nga bali angry, balina enjala eyo kwegamba ate nga balina high quality techniques, ne club ya Galatasaray eba eyongedde ddala okubanga efunamu, because bw'otunya season ewedde
In fact Julian Alvarez omuzanyi Victor Osimhen yasinzeeko ku muzanyi Victor Gyökeres okuteeba goal. But nekyendowooza ku transfer nti Osimhen kyazanya tekyawukana nnyo n'ekya Victor Gyökeres. Nti ne Osimhen omupiira gwazanya yeetaaga that quick transition emipiira okuba nga gimutuukako. Si muzanyi mulungi nnyo mu build up. However akulaga nti ne build up agezaako okuba nga akikuwa ate compared ku muzanyi wolaba Victor Gyökeres nti Gyökeres first touch ye si nnungi. But bw'otunuulira first touch y'omuvubuka amanyiddwa nga Victor Osimhen ate yo giraba nga yanjawulomuko. So nsuubira nti club ya Arsenal eba efunye striker agenda okuba nga abayambako naddala wali eri ku kyoto ku mikisa emingi omuzanyi Victor Gyökeres gy'amiisinga. Simanyi mwe transfer eno mugiraba mutya, but musobola okumpa nammwe endowooza yammwe nga muyita naddala mu comment section awo. Mbajjukiza okusubscribinga, okulikinga n'okukomentinga. Akawungeezi ngenda kuba mbaleetera ku video lwaki club ya Manchester United ne club ya Arsenal bagezezzaako okwebalama abazannyi ab'ebbeeyi okuba nga babasayininga wanaddala ku ttiimu zaabwe. Andrea Bata alina precedence gy'ali mu kuseetinga mupiira gw'eggwanga ly'e Bungereza era nsuubira lwaki FA yandyeyambisiza Andrea Bata okutereeza naddala transfers wali eri mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Bungereza. Amakya amalungi siba bulungi, weeraba.